and the contrary nay. The ayes have it. Olunaku olw'enkya Paalamenti lw'esuubirwa okuwumbawumba kuteekera ebirungamya ku nkozesa ebiragalagala mu ggwanga. Akajoko ka Paalamenti ak'ebyokulya n'ensonga ez'omunda kamaze kyenkana emyezi ebiri nga kakuŋŋaanya ebirowoozo era nga wiiki ewedde bayita mu kawaayiro kawaayiro. And I put a question that clause 5 as amended stands part of the bill. Those in favor say unto the contrary nay. The ayes have it. Kati abalirira amayirungi abagasubula n'abagatambuza abeegattira mu kibiina kyabwe ekyabakisomera Growers and Dealers Association Limited basseewo okuddukira obupresidenti okwakanya ekirime kyabwe okukizingira mu biragalagala ng'enjaga ensinkano ebadde Kasenge mu Wakiso yeetabiddwa mu byokwerinda okubadde DPC w'ensangi kye Ben Rogers n'omubaka wa Paalamenti owa Busiro South Kyawusi Matovo omulukiiko luno Ssentebe wa Kizito Vincent n'omuwandiisi Kaguba Aloysia Sibanyindi y'abalimi ku wa Paalamenti wetuuse kuteeka mu bbanga lw'okubazingira mu biragalagala ebirala bwe kibawakanya. Ng'amayirungi baagasabise muteeka eri ebiragalagala ne bagaklasifayinga okubeera psychotropic substance ebiragalagala. Kizito ategeeza nga bali mbwera likibulwa Paalamenti okubeera ekirime kyabwe ate ne babasaako amateeka n'ebibonerezo ebikakali. Kati aw'enjaga mutegeere baakugasse n'ow'enjaga era ne batuteekako ebibonerezo ebikambwe nga bya njaga. Kati bano basobola okuddukira obupresidenti bamuwandiikire nga balaga obutalimativu ku tteeka lino. Twagala kukola petitioni yaffe ewa pulezidenti nga tatanda bakusayininga tteeka. Bano bategeeza nti singa gavumenti ebeeyagala okubula omulimu gwabwe esooke balirye kubanga bajja ensimbi zibabeezaawo n'okwekulaakulanya. Babale buli munnayuganda alina amayirungi bamukompasetinge akiveemu. Bagamba nti singa tebayabye waakuddukira mu kkooti etaputa ssemateeka omubaka Matovu abasabye okubeerawo buno obutekutulamu balage okwemulugunya kwabwe. Ssemateeka wa Uganda akkiriza omuntu yenna okulaga obutali bumativu mu kintu kyonna mu mirembe. Ye DPC ebeena abasabye okukuuma emirembe obalinda ekiva mu Paalamenti. Kyengenda okubasaba ndi nga we mukubaganya ebirowoozo okulaba mwerwanyeeko mutya mubeere bakakamu ng'empi w'abagambye. Josephine Osendisenfuma yakusakidde guli nkulwakukere TV.